ebadde emaze ebbanga ddene nnyo nga tezannyibwa yakoma 2013 naye yasobodde okubanga ekomawo mu butongole nesobola okubanga eddamu okubanga ezannyibwa ku kisaawe ekyo ekya Nakivubo Nakivubo Memorial Cup era twabadde club ya KCCA ngekuba bannaffe aba Nick goza babadde ana ku 39 esobola okubanga enteekateeka eyo eya Netball Uganda esobola okubanga etambula bannaffe basobodde okubanga basamba bulungi nnyo omupiira ogwa Netball nabwe ekyo twongera okukubiriza abantu bonna okujja mu bungi okulaba nti ate bongera okujjumbira omuzannyo ogw'okubaka buli kimu okutambulira ddala bulungi nnyo. Liigi eyo egenda kubanga eddamu okuzannyibwa olunaku olwa wiiki ejja okulaba nga enteekateeka etambulira ddala malembe naddala wano munda mu ggwanga naddala omuzannyo gw'okubaka because tukimanyi omuzannyo gw'okubaka gwe gumu ku mizannyo egikyasinze okubeera emiganzi egikyasinze okuwangula egisinze okudefininga ekitiibwa ky'eggwanga Uganda naddala wabweru w'eggwanga awo. Posiyoni Akataaka omusajja guli gwe mwakaze empaka yasobodde okubanga awangula National Rally awo yabadde awo Semba buli Masaka. Posiyoni Akataaka asobodde okubanga awangula enteekateeka eyo okulaba nga buli kimu kitambula malembe. Kale gamu gayinza okuba nga tutunulako wano munda mu ggwanga okulaba nga twongera okutunuulira wano ewaffe wekiri naye mu Premier League nga tuvuddeko kaawo ne tutunuulirako ate wabweru w'eggwanga awo